Okay. We welcome you to this broadcast. Another edition of Kasuku and Isma. Three phase. Bajina three phase. Bovera no ina kazinda. Oizo kuwa tukiwa chechi. Yes, bovera konola bebintu bino katumazo bijira. Kati nzembira banze nsobola ntagera mu feedback ate wenetereza wenakoze yase. Okay. Naye nga tubaniriza nnyo waliwo abantu abali wabweru w'eggwanga omukulu Mulinde 5 nkubuuzizaako nnyo Afande Sebagala nkubuuzizaako nnyo ne mukyalawo Bruce USA nkubuuzizaako nnyo Flavia Namulindwa olyotya Flavia Namulindwa omusajja waffe gwe twali tulanga yayiseemu yayitamu simanyi naye Flavia ngambira omukulu Haruna Kabuye yayisemu alete ku muzigo akomyewo omuzigo akomezeewo ddala oguzigo leta oguzigo sajenzo aletayo kazigo sebo kategeji wayisemu twetikira oguzigo letayo oguzigo amagale tunatandika Leila Twaha dokita wange mu America naye kutumiddeko nnyo njagala kusookera kubategeeza abanteeka mu ssente www.bigwin.ug tulina final ya Italy ne England egenda beerayo ku Sunday naye ekiro ekikeesa Sunday tugenda kuba ne final ya Brazil ne Argentina Copa America eno twavudde wamwe twakiridde muri mu Copa America ate Brazil ekwata Argentina ne tulabe ekirala so zijja kubeera saa 10 mwenda ogw'ekiro Saturday Copa America ewume so genda ku www.bigwin.ug Brazil egenda bakuba egeni bogambye eno Argentina ebadde organized naye omupiira gwe mwazanya luli abasajja bamwe bakooye bakubye nnyo omupiira ate Messi mulwaddeemu now Hajjafari Musa ali ku 0700 398888 nga bakuloga goine ebigalanga yagala omulimu genda Bulaaya mbageeterere bufumbo buterere baana bajje obanja nakisunga mukono Hajjafari Musa ali ku 0700 398888 asooka kukola n'omulabamu osiima betwogera ebintu ng'ebyo waliwo yampereza message nti ate nina gwe nali nanga ate nga bitwogera wano birala ku ye byakola ntegeeza butegeeza following up mate eyo indeed benkizuula munyambe nnyo mu communicating nenyo ku zi WhatsApp okwo enamba ogireko eri bbeya nze kasita cross checkinga naye nga kyetulanga wano sikyakola oyo nga mmuta kubanze nina erinnya ly'okukuuma sikyayagala nnyo bintu bya ojjajja n'obusente bwe bunafu ate n'akola kale ebintu by'ekisiru nga tayinza nagula mpeta darling nga yakuwadde aneda zino empeta waliwo eno Waikibenda naye zombi si ye yazimpa Waikibenda omuyimbi ng'akusiima Waikibenda kyali wange kati kino kiweta kyabarembo biri bye bambala nga kye nali nnona ekibeerako akagundi beekati ng'akakookolo omaye biri mu expendables ekyo ekiweta kati nenfuna kino eno naye oba ye yali ajambadde eno Waikibenda gye yampa oba nempetaani gwe nagijjako togiraba eri bling bebasamasa Gravity tasobola kuba na zino Gravity tayambala bichain ebimulabamu simulanko nga yambadde chain fike yagikuwadde fike fameka nedda kati nalabye Diamond yazijjeyo zonna neŋŋamba nange kanjijjeyo kojjeyo so kati kyendiko wano saawa eno era abali eyo bofunayo bichain beti omaye kati babyambala bingi bikuyikako nobibereza ate kati nayingidde season sigenda sala nviiri na birevu njagala kusiba dread bemwana ni dread muno benti ndikwate ati kati guno mwaka we gunaggwerako ng'enviiri ezikola dread zirabise nga zirabise togenda tunga ezimu zakutunga anja tungako omwaka ngugwako mu December njateekako kati ensigadde zinsangeyo
omanyi waliwo abalowooza nti batubyako nnyo sho ngenda zisiba enviiri muteeka suku the dread man obuzibu bwe tukyalina kati kukanya na jjajja wange yagambye oyagala kunzita oyagala kusiba nviiri oyagala jjajja ategeere nti nno jjajja nja kukuleetera jjajja munno munyumye ebino ebisigadde ebintu otandika bitegeera mu .com era anyway Dalhouse Juice asazeewo tunywemu osobola okugenda n'ogula Dalhouse Juice wona ali ku 0703 nolaba abaana Uganda wetuteesizakasuku edda nga tulina juice ntisimanyima mugjeewo abamu bino byawano kati byakyuse bali wandegeya 0703 082030 0703 082030 abantu naddala bali wabweru w'eggwanga Abannayuganda mujja kunsonyiwa njogera nnyo mu bantu bali wabweru w'eggwanga internet usage wano weeri naye ekyali ntinimukko n'abantu beeri batulaba nnyo ate feedback bagituwa nnyo bw'oba oli eyo kano ka coconut katulinalanga omukyalo oli owa packages yankubidde naŋŋamba abantu baakimye ebintu amasimu gava bweru delivery ne zitambula nabadde ndiyawo nga nebasaani bangayisima gye baleko ssebo tukuwulidde ku ttooka ndittooko abantu bawulira ebyeku kasuku so ne bagulira abantu baabwe kati abantu gye bali mu byalo kano kajuisi bakaderivalinga eno liita ya mutwalo nga bweriwa oweereza emitwalo 10 buli lunaku ne batwala juisi wa maama wo mama wo naye nga anywa kajuisi balina ne mulondo juisi takoze waya one wow olumunywa oti saluti lwensanzeko kayima gwanywa apika kayima pika buli kimu lyerinnya kati ono coconut alimu omuyembe ne coconut kalate balina ne ka covid mixture naye ko kakambwe kalimu kamulali kalimu gariki entangawuzi lemoni nakanywako neŋŋamba baaba lujja kuba lulala sireero nze sikola bintu bibonyabonya mubiri kubeera njaffa kati kankole binansanyusa now olunaku olwaleero tulina ebintu byokwogerako bingi tugenda sookera ku nnyumba ya Eddie Yawe lwaki abantu baatidde nnyo ennyumba be bagirabye omanye Uganda akasuku abantu bamanyira nnyo ebintu ebinene kati bwokola ekintu nyumba yo ne bweriba nnungi etyanga ntono bajja gamba kalungi naye kaki kati ni bwolaba ennyumba z'abazungu kasukwe ziba ntono nnyo ebweru naye otuuka munda nga buli kimu kikola ki mwekiri kati oyinza olaba ennyumba ennene ng'eya Eddie Yawe n'osuuka omwo nga gasenge gakalu okitegeera ate muli decoration yazimba buzimbi kiki kinene but anyway yenga Eddie Yawe Haji Eddie Yawe Haji Eddie Yawe ye Haji ennyumba yagikola nga alina abakazi bangi bana alina abakazi bana bana era balina ennyumba erimu ennyumba nnya munda so eri 4 in 1 kati yali yakona yali yakona nga yamulemerera nga wonotandika gu foundation ne gukulemerera ogalabyeko kakati bwe gumulemerera n'agenda mu kalulu omulundi ogusooka ak'ekira yebbulule yasoka najja mu Kampala Muhammad Nsereko n'amukuba namanyi akakalulu Eddie Yawe yali akubye Muhammad Nsereko era abantu nga we mugamba always ku Muhammad Nsereko simayine ku luno naye nga bamukuba kati kalulu suku wofiirwa akalulu ofiirwa ssente empitirivu era kyova olaba nti kantinti amaka gagenze omukazi n'agenda ebyapa ne bigenda naye yennyini n'agenda kalulu nebya Peter Sematimba kalulu era nako biva mu kalulu omukazi kati alaba tewakyali kyetufiirwa bwama n'okuwamba ambulance kaki kalulu anita okubajjako ambulance kaki kalulu kakati otunula bakene lukyamuzi bonna bazze bagwa lwaki lwa kalulu toyinza tugamba nti akalulu kakukubye emirundi 3 olina okuba olina factory ng'ekola toothpicks toilet paper oba sabbuuni okuzimba eyo ennyumba Eddie Yawe atubuulire ennyumba eyakona emyaka 2 lwaki eweereddewo kati nga revolution yakaggwa baatugamba walalaga nti alina abantu bebweru bayafuna omukazi ebweru byali mu ŋŋamba ombo kutidde olunaku lwe bakuba Bobi Wine eggulu lwe lunaku Eddie Yawe yafuna ssente ezimaliriza ennyumba ekyo nakiwulirako kati nkugambe genda wano gundi wano wa awali gundi Eddie Banyanzo bazimbye amaka
Ekatale Nyanzi azimbye Katale nkutidde gero amaka manene Ekatale awo ga Nyanzi chairman Nyanzi bali bangambye yazimba Buloba ate alina ennyumba emu nagamba wano bayingidde eriyo estate kati tunuli abaganda ba Bobi Wine at this time nti Dax Vibes yatadde studio recording studio yatukaze ebyome China sometime ngazimba ne kalina ekamocha myaka 23 tubuulire Dax Vibes company gyakolera obwa PR obwa auditor otubuulire CEO wa company ki mweno covid oba music we atunda wa music mumbuulire mbuliayo nyimba za Dax 5 eziri mu rotation ku radio station tewali okiwulidde kakati genda ku Banjo Mani wadde mubbi waki wa masanyalaze kamyufu ag'omuttaka kati gaggwawo abakadetinga mita kuziza mabega obuyumba bwokka bwayina bwazimbye kamukamu mu ntobazi luno wano Kyebando olwa ku bypass ya Bukota oweri okwambuka azimbye awo ekiri Sadi Kasuku bannange kyemwagala tugamba nti kale abantu bali adi working mujaga bayisimo oyogeza nugo oli mukadde toyina kituufu naye mwenna abaliyo kyemugamba mutategeera ku savinga bobo kabe bamanyo savinga mwenna bagamba Banjo Mani bagamba yali manerenda nkugambye bakubya manerenda kuva dda kamyufu asima masanyalaze ga mutaka kakati bwe kyatuuka ng'alina obwo obuyumba okutambuza amasanyalaze nga ye kosti kuba azimba bwawanuruumu kakati embeera we yakyuka nga okubba amasanze mu ttaka kuzibu nadda muki mu mita bakadetingi okitegeera kimwanguyira naye kisinga okuluma Kasuku nti Banjo Mani Miki Wine Eddie yawe bonna tebabadde mu kalulu kano akawedde actively batandika bayimba yawo ku kyalenga but tewaddamu balaba active mukaki mukalolo tebalina wantu we babakubako wadde kibooko tebalina wo balaba mbe meeting simanyeza people power no offense okiwulira how would you feel nze nga Isima njogeranga nze nandiwulidde bubi nga bansibye ekitalya nenkomawo nga abasajja be bataasiba be basabuukulula kuba olina otunula mu kintu kino tuwe cream ddala cream eya Nopwe baganda ba Bobi Wine buli omu atadde mansion okiwulira Basenyonyi buli omu alina position mu parliament kati gwe wekikyaliyo wakakofira akamyufu bakulekawa okitegedde government is faceless ojja tambulira ku bantu gwe bakulye bakube. So are you trying to say nti bano ebintu bye balina birimu omukono gwa government? Of course this is clear. How can you tell people that Uganda is bleeding? Siche batambuza Uganda is bleeding. Kasuku bweba Uganda is bleeding obo ino kusoka nombulira gwe okolotya okukatiringa okukanti ense judde omusayi obo ino kundagenye jwazimbe nyumba mu musayi etegera ngembera mbi nnyo embera mbi tugidipikitingira kukumu abantu katenza tugante embera mbi nga gwe family yo yonna mwizo tugamba Isima mulimba sajja bantu baze bakola ekibulira bazze bakola lwaki ennyumba zigwa kati chairman Nyanzi embaga yali yamulema emyaka 2 yagikola mu campaign y'abaana oba sente yazijja mu kwewandiisa wana abali bagala kadi ya ate ebyo byonna tukulaga nti era byasalawundinga ku maanyi g'abaana okiwulira Joel Ssenyonyi yali akoze ku TV nga tawasa ng'ali overdue 32 ng'alina virgin ekiwulira teri ayinza mumukkiriza ku musaala gwe olwayingira bwati ku nupapa mu karantini embaga nekola ki neba nga Ssenyonyi waliwo nopusi musasula ate ani amusasula waliwo oba bafandas oba ate era bafanda bafandinge basasula kuki basasulira kuki kubanga ebyo byogamba bimanyi baali batandise ne penge babimuwaako nti nga Ssenyonyi akubira penge n'abagamba batandika okukola posti za mu luzungu balina foramu eri ku Malema Chamisa
okitegedde ngalo yini bwetambula mu Africa kati nga balina post zebalina okukola mu luzungu zimakinge neziva mu Zimbabwe ne South Africa eyo fund eyo eyali eyabagge mu South Africa oyo omusajja asobola okubasasula nga ategera bawandiikako Penge n'atandikako okuwandiika mu luzungu nebiganda Langa kitadde abalengane se kati Sonyonyi muwandisi muki mulungi ne Luwonge ya muwandisi muki mulungi Katana muwandisi muki kati bo basobola be following ebyo naye kugambye nti Sonyonyi nga bakamuteka ku nobu ye yali ku payroll yekka ne Luwongo ya wano omuntu yigira w'ekintu kimu munsi simanyi munsi magezi bongo kati mwenna ababadde mu bintu ebyo nga mukozesa maanyi mulina kudda mu jimu okwongera amaanyi ge mulikozesa luli kati ab'obwongo basumulula bizimbe bwe banaatuuza meeting conference katusabe mukulu Haji Eddie Yawe ate mu nyumba yo toyongeremu abaana baffe tusimanyi bazze ku studio sigaza bajja tibo bana obeere nabo yes okay betuva awaawo gundi nga Atwine nga bamwetisse nnyo something seems to be wrong somewhere kuba kati olaba ate kati Minister Acheng yatekinze ne back seat takyatambula nnyo n'oliita takyakola bintu everybody buli omu yeetisse Dr. Atwine abantu bavaayo luli namulaba nga avaayo ku refuting claims banaye yasoka naga nti ye tanazimbako ku bizimbe bye bagamba n'amala naga nti bo tebabbanga ku ssente but the insistence luli president yamubuuza mu ka video nti mwaŋŋamba ebitanda emitwalo 42,000 mwinawo meka nti 13,000 kyokka nga ssente baazibawa the same time abantu bavuddeyo mu ministry byonna kokakati byonna bigwa mu health gyalimu abasawo bagamba tewaliiwo zino protective biki personal equipment kati nabe abandi ebagamba bagenda birollinga out kuba bagamba nti gyebiri mu store mu pandemic gye tuliko bikola ki egolo n'omusawo gwe nadde njogera naye nga ngamba nti kati emulagaawo ko yadda nnyonnyolamu nti balina levels level 1 2 3 paka 5 nti mulagenda 66 physicians if I'm not mistaken naye saawa eno abakola bali aba ate balina ssente kuba ne luli ssente zaaluli tebazifunanga omusawo oli kyeyabadde aŋŋamba okitegeera nga tunyumya ebintu byaffe what is wrong ekiretedde Dr. Diana obuzibu kiri kimu namugamba nange namukuba video zijjukira nze nankubira personally nange mbayisima nkere tutambulonda gekizimbe kyenkola ki kubanga apartment ze najjera eyo era owuli abantu bagamba zaani za Twine zaani naye nga womanya ejjukira ne ku speciosa tulina mentality ewayiriza naye nga tulina concrete ki evidence I agree Dr. Diana ayinza okuba emirimu agikoze nga wagirina okukola ki okukoleka the problem is nti Dr. Diana yagaana disseminatinga information mu bantu nga weerina okukola ki okuba ya communicatinga mu luzungu si muganda okitegeera abasinga palapase baki baganda teka abantu abaganda kuki ku influencers kitwabasaba kati olaba ebizibu byalimu kimuleetera obuzibu obinnyonnyola kuba abantu bano abaganda badokita bagamba biliyoni nze twasonda zaalaga wange eddagala lye tuliko lyonna batugalya donation ate nga twasonda okategereka contradiction yako naye ng'ate akolaga nti asobola okukannyonnyola mu luzungu but oyina omuntu agenda disseminatinga information owewakiseka owowino owenakaseke owekisoga agitegeere in times of crisis yes communication is key echanginga kuba osanga omwana nga ye alimu kiri kati nga saawa eno wajjawo emboozi ya tribalism kati babaganda bagamba okay abamu bagamba nti abano abanyankole tebatuliiko buli kimu kiri kubbo kati tosobola kuvaayo ate nga gwa Atwine onyonyole bano ng'olugambo lwatambudde dda oyinako I don't know but ati kugambe kasuko obuzibu bwe Dr. bwasanze senga Dr. Atwine yesanze nga ina mani timu kasuku yisi basendi okiwulira nga yabateeka ku ki ku mani timu ye senga kasuko uli ebigambo kati
ojulia to disseminating information to the lowest person. Problem eriwo bwe kijja ne baga nti tewali oxygen ministry esooka ne beegaana ate wayitawo ennaku bbiri ne bakkiriza nti taliiwo kalate olugira ne baga nti nedda gyali tubadde tutumukozesa kati mera sitegeera kigenda mu maaso mu ggwanga information Kasuku kyenkugambye okiwulira kati ate olaba Nabbanja waki bamukkiriza kuba Nabbanja atuuka n'ayogera oluganda olukkira ddala ku muntu wa wansi tewamuwulira yagambye message egenda kola tintirinti omunakyalo ekyakitegeera nannyo nosinga bingi njagala okugamba Kasuku labayo omuntu wavayo n'abika president atuuka n'okomplaininga naye ng'alina minister of information nammwe abayina kati awo ate ye tulina omunenya kuba abantu bammwe bano aba NRM obuzibu bwe nafuna nabo era kyendowooza nti is now their biggest problem mwe bafulufiga ba isima temuyina kuvaawo ate tebatuulabamu mugaso kati olaba atwine essaawa eno yeetaaga omuntu asobola okugeneratinga debate ne bebubeerako kati zino tuli ku zigundi zino ne beyandibadde TV nga isima asobola okugenda ku Abani ne batuuzaako omuntu omulala ne batandika point ku point oba byakisiru oba bwe tulage ekizimbe kye gobamanyi be baleeta bagenda ku wano media center bagamba this is the update tewaliwo bantu babiraba ebyo tewali kati Kasuku kugambe omuntu enjala emuluma atadde mu bya update bebeeretedde obuzibu Kasuku senga omuntu ajja naga nti Dr. Diana yalina za apartment isima najja nagamba wendi njagala tugende naawe odaga apartment za Dr. Diana kokola kaakano nina milioni 10 actually milioni 10 ziba zigenze wala omuganze nina emitwalo 5 kati nogajja nayo gwe jangu ntwalaawo kubanga Diana bw'anaavaayo bajjaga nti bali mu gavumenti batiisatiisa ave yaga nti isima yaga nti nze nina emitwalo 5 naye bw'obakubira ate tebakwata masimugo tebatutwala nga kikulu kabwoce kamumuliro kagumwoca kitegeere banzijukiza ebiseera ebyo jjukira CBS we yalinanga ekimeeza oba yali mambo bado abasajja walunga abasajja b'opposition ne babaawo bano ba Lutuba ani aba NRM bano bakyoya ng'ebimeeza bikwata nga bo bano engeri gye baaliroko nti abantu beno babakkiririzaamu ng'akunnyonnyola ekintu nolanga Museveni temuli oba agenda nkya nogana naye mulinda muwongo omujjukira yakwatanga emboozi z'ettaka Kasuku ne booleeta looyo akola mu byalandizi nga tabisobola binnyonnyola because communicator can disseminate information to the lowest common what kati mulinda muwonge yali akola mu saloon nga naye nga yannyonnyodde omusango gw'ettaka nga toyagala looya kyekimu ne mirundi kyalina emirundi akwata ku high end ne low end kubanga ye communicator naye kati gwe bakuwa obwa minister ne PS naye nga titoli communicator abantu nali mbagamba mirundi yatandika okwogera ku bamafia ng'ebyokusaaga today time has told and has freed him buli wolaba maga nti musajja yayogera ne Uganda wazewo n'engombo aisima balaika ba mafia bya mirundi yaletawo chapa mu so I think but all factors remaining constant ku Twitter namutaginga munenga nti Dr. Diana alina okuresigninga agenda resigninga ekifo kiveke because there is a I don't know parliament wajali sente babuuza zaddawa zino zaddawa there could be she could be right naye when she has a PR problem then so consequences because bulunaku olujja in the middle of a pandemic nowulira ebintu ministry abasawo baliyo tebafuna sente okitegera kati omuvubuka yaŋŋambye era nanga nti Kasuku bw'oba abasawo bakomplaininga njakuwa ku kipapula bamazo pandemic be yalinga ewedde abantu baweddeyo mu malwaliro ne bayombera n'omutwalo gw'emmere ne babagamba nti ku ssente zetubasasula oba 8 waliwo bafuna 8 depending ku position gy'oliko kanondoza yali afuna 8 ng'abaga nti ssente ezo tulina ozijjako 30% omusolo kyokka bakwata bilioni 6 abasajja ababadde nga bajjani kuba omuvuka yadde annyumiza nanga nti Kasuku mwe muli ku TV okwo mwogera singa mumanyi nti mwetaaga n'okusonda emmere
oba ekyokulya mwandisoose kujja waffe ne tuleka eka abakazi n'abaana nga balina kye balya. Kuba kawaadi kaliwe kati ono muzinga afa, ono afa, omulala ayingira. Oba kitegera naye ne bamala okukola ate ne babajjako n'omusolo. Nze kati waliwo omusajja yangambye Kasuku nti yaleeta omulwadde dokita n'amwatendingako kati ate yaleese omulwadde n'alaba oli aliwo naga dokita ate ono aliwo anaafa. Dokita n'amugamba muleke afe. Ko ye ate lwaki omuleka afe? Ko ye ati bwe nva wano ngende ku oli ono yafa. Londawo nakaka. Naye nga Kasuku ekituluma ne mukwata biliyoni 5 mubuno musimanyi ba promoter bafiirwa. Lwaki temukwata biliyoni 10 ne mugala zino zibadde z'aba front line zizo tezibawadde kuba ekyenjawulo kye balina bo amanya gaabwe bagamanyi tebyetaaga mbu ate sibabalina mu database nugenda n'agayaye ne mugaba biliyoni 5 ne bajjula okwetema. Kati eno gavumenti yafa kyova Kasuku wotalekana atwala batulekana balowooza tukudde eddalu eno wotalekana ne weefubako nti kano kange tosobola mmalako waliwo zi igo z'omubbanga ejja nekunyakula. Nadde eggulo nadde ndi kulya mmere awo ku restaurant yemu. Omu ku bagayi bange najja yanyumiriza ebintu bibiri ebyankutteko. Ekisooka yaŋŋambye ssebo mulago si yabwerere nga bwe tugamba ekye-13 kirina obbaawo buli lunaku. Naye ne ŋŋamba nti okay waliwo I don't want to sound insensitive naye okusinziira ku nze nagambye nti okay wabaawo ekye-13 ate kisinga ow'obukadde obusatu olunaku. Kati nze nga nze wendi 13 ngisobola naye obusatu olunaku nyinza okuba sijja bukola ki busobola genda wosobola. Kati naavaawo n'aŋŋamba kati noyo owe-13 yadda ŋŋamba alina kyaliwe abaddeko oxygen emirundi nga 6 bwagendako bwavaako kati ogwasembyeyo omusajja alina akataka ke kalimbuyaawo n'abagamba bannaye mugende mutunda akataka naye eggwanga batuuka otunda akataka bagende ono mukwano gwe yasindiseeyo yanga nina sister wange ekawembi genda yakuwa ekyapa kyange ekyembuya mwewolereko ssente bwe naawona nja zikola ki. Be batuuse wa Manerenda ndowooza oba bano nabo babadde mu lukwa abalala bakitegeerako kati bwe batuuka wa Manerenda laaga nti 105 embuya agenda baamu miliyoni aga embuya 105 era ono gayi wange yagambye bugambi ekyapa nenkikwata nenkitereka nze nentandika okwetera mu ssente ekirungi bbiru baziwandika bw'alivaayo tulyebala naye sisobola kumukkiriza kati bw'owona ng'okomawo otandikira ku 0 oba bw'ofa kuba ekyapa ky'embuya 100 kwata nayinza okuba ku miliyoni nga mmeka si ku miliyoni nga 4 embuya kibuga nnyo ssebo mbuya wano kati omusajja yadde agenda kibatwalako ku miliyoni aga ate Kasuku kati noone yakitayese naye era agenda kitwala ku 35 olesi nanti ono ate ono mukwano gwe kati anti ono ye kyeyabadde andaga simanyi okweba ye anaagenda mu direction but nze nyagala mutwala nti wa mutima mulungi nti kale ye anaagamba ono sasulanga mpolampola kuba bbiru weeri oba bw'alifa kyaliwe bw'alifa aligamba nti mu kifo ky'oku miliyoni 3 ziri katutundewo ebina mu mpeeka 3 zange endala zibaddire okitegeera kyenabadde ndowoozezzamu reality friend ajjanjaba omusajja ali ku covid bw'avaako bwaddako bw'amugamba okugenda okugjayo ekyapeeka akitwale babawole Manerenda abagamba mbawa miliyoni ameka 3 kati nga noona mukwano gwalaba senga beyongerayo okwogera Manerenda bakakkiriza Manerenda n'abawameka 3 bwazuukukira naga kanze kanteekemu bwali wona mugee munnange nsasula naye ng'ovudde kutaana bagala bakubanja 3 ate gagalinnya era n'oli abaguze kakati ye ekyokubiri amanyi bwalifa obujulizi n'ekisa ne sympathy nti munnange Mukasa yajjanja basula biru yino era twali twakkanya nga yankwasa n'ekiki n'ekyapa egamba buli kimu oba oyise n'okufuna wabutayiza kufuna okay
Nina story bbiri zinya atuogereko in detail. Tuina police board eyaze yabayimbi wajuliddeko. Then by the time tunagenda ku police board. Walabyo omuwala oli wa Madrati. Omuwala namulabe wa Madrati. I was very saddened. Ndi saddened. Nese abantu bazala wekyesatu. Nekyesatu mweno time okimanyi. Tachimuwadde mweno. Mweri eri nnomu ng'ava ku comedy store. N'amuweereza ekyesatu. Oba ayagala kunyomesa mwanyi sikitegeera. Kati Madrati tutadde muzibu tuli bakyalibo. Twagala kuwolereza naye nga tulina we tusinzira. Ekyesatu ky'ebiseera biri. Ngana ncho chiba chitu. Omuwala yagambye nti Diamond lwe yajja olwo lwennyini lwe yamutwanga ekyesatu. Namugamba use it well. Lwakuba nina akantu ke nawuliddemu. Waliwo akantu kakozesa Madrati. Manage it. Lwakuba nina akantu ke nawuliddemu. Ate abantu ke bataategedde omuwala yayogedde n'agamba nti bulijjo Madrati abadde ng'akwana bakazi ba Kiko. Wagenda vaawo obuzibu awo bwe banaabasiba gumu bonna mentale. Waliwo obuzibu obugenda okuvaawo. Brand bwete weefa. Awo. Kasa yayogedde simashan simayani n'amanyi agamanyi. Kati jjukira Kiko ajja kufuna problem ewaka. Ate mufumbo. Afune mukazi wa mugambe ssebo. Kati ate neeno trust issues zirinye. Ate neka ofunye obuzibu. Yebimu ku bizibu nno by the way byali mu Good Life awo. Bwe batuukira okwawukana. Era byali bingi. Nga claim ya Wizo agamba nti nze bakazi bange bwe mbata ate ono n'abaka. Nesizamani byemu ku byabakyankalanya. Yatwala omuzungu wa radio. Si ye yamutwala ebweru. Kwebaza. Naye nga bw'owulira ebintu bya Madrati Kasuku, you can't fail to say wadde Madrati olikyaliye waffe. You can't fail to say nti ng'okoze ku linnya. Si kirungi oweereze audio muwala ng'ate side ki? Side cheeki. Kati omuwala audio zonna z'ayina zikugaana n'okuwolereza Madrati. Ojja teeka Kiko mu buzibu abe mu position. First of all, muli ba public commentator. Mwali ku bintu bya labadaba mubeera ku buli kikoze ki. Kati bw'oba bintu weebiti ate gwe weewale nnyo to do the what? The same. Okitegeera audio ziri insulting. Odda ogambye omuwala owunya. Simanyi wensula nawe sikwata ng'oli celebrity ebintu bisobola bikola ki. Piara wano wayambira. Omusanga one on one. Piara wakola ki. Kuba kati obuzibu bwe twafuna. Serebu yenna ali eyo okujjako ng'olina longanze. Naye bw'oba oli eyo olina okubeera careful n'emboozi gy'onyumya. Kuba tukirabye overtime abasajja n'abakazi bakyuka. Onyumya n'omukazi oba omukazi anyumya n'omusajja. It's a private conversation. Out of the blue balemagana buli kimu ne kiyiika wali. Piara Kasuku olaba bajja tukola example. Nti Brian White ayogera ng'ali mu free time ye. Ne bwe yafuna bino ebizibu ebyali bigenda mu maaso nga biri mu sikando z'abawala. Yabeera ne Kasuku. Kasuku defended the brand Brian White. In line ku kyekigenda mu maaso. Kakati mbangambyeko nti mwina manager Green. Manager Green yabadde alina okwogera. Olaba ne mu investigations Kasuku. Senga obeera oli wa police. Omwana wo n'atukako kati nga Katumba wamala olwakuba omwana we. Ne bw'aba ayagala nnyo Katumba tebasobola mukkiriza ku investigative team. Ne kaka n'owa kaka. Tebamukkirizaako. Ate ogenda kuba oli conflict of interest olina obusungu tojja sobola kukozesa judgment ki tuufu. Madrati bwe mubeera muzannya comedy abantu babaagala nnyo babamanyi musaaga. Naye kibi nnyo abantu okuzuula nti bino byewayogedde wabadde tokola ki? Tosaaga. Omukazi yenna mwenna abazannya comedy mukitegeere. Teri comedy gwe muzannya asesa basajja. Tuba n'ebizibu bya mmotoka mu bondi mirimu. Teri comedy gwe ozannya asesa. Naye kinsesa ye mukazi wange ono abyagala. N'aleeta wendaba ali ape with the time netugenda nga tubimanyiira. Okitegeera? Kati totovoola
gundi line ya bakyala wagoka mkyala gonti nakujja mu kyalo owunya lwaki tewamuyamba kuvaamu kasu Dagenaisa amaze omwetwalira amunaziza geisha naye Dagenaisa Dagenaisa azunga ki naye kasuko kati Dagenaisa ogambe walabe kuza ku bakazi batugambye no interdistrict oyizo ganja bwe mukono Dagenaisa bamugambyeko ndi mu byalavu tetukola interdistrict oba yagamba wa mti ayine omukazi naye Dagenaisa muwolereza nze kyokka abantu bonna ebirala byabaddewo nabirabyenga byasaaga naye statement y'omukazi oyo gye yakoze egenda kudikendetaminiga ebintu bingi kuba ffe abasajja ekisooka otugatta guba mwenge mupiira kulya n'emboozi z'abakyala kati omusajja kasitaatuka ku point nga takyesiga kubeera kuleeta kakazi ke ka girlfriend around you ng'ate mubadde mubeeranga mwenna then kati kitegeeza nti communication erina okukendera kiba kitegeeza nti baakafuna takaleeta wooli kati kitegeeza nti bemba mubadde mweraba buli lunaku lwanaabeera n'akakazi tojja mulaba kati olaba nti gaapu egenda ekula n'olumu mutandika obutakola ate buli bantu abakola mwenna nga muli dduyo mutegeere ekyasuula ba Peace Square nga Peace Square yagenda mu America nga balina show promota n'agenda omukima ku kisaawe oyatuuka wonagamba you the dancer where is the other who is singing kano kaludu boy nga okaga akateeka manu tikekayimba onazina ya Michael Jackson owakanyama nga bamufula nti ki dancer okuva olwo ate era n'ebyabwe birimu era omukazi wono rude boy kati oyinza olaba muwala atandikawo n'atandika ogakiko lwaki tozannya wekka kubisobola ate gwe wenyini abantu gwe ne ku byabarediyo ebyo obuzibu bwe baafuna wizo ya mmere entondo nga bano abavubuka bano bacagga bawaga rediyo nti osobola oyimba ekebe yali akoze alubamu bwomu era yali nga bamuwaga nti rediyo osobola oyimba wekka kati wizo n'anyiiga kana ate nako ego netandika okkulira ddala awo firimu we yava era mu bintu bye baali bagezako kanyugamu as investigations ezaali zigenda maaso speculation yali etambula actually bagambako nti family yaba moze bagambako abo bakamiiri awo babaali bazzaawo bekino bagamba mbomata omwana wafuna kino era bwe batwe tebabeeranga ku good terms tebabeerangako ku gudu ki because of the other background okitegeera so it is highly possible but Madrati weekendeze zanya comedy online nsanyusa abantu va mu bintu by'okulaba nti demo akukyaya agenze wa Isima ojja okonkode ku lugi okwate buloko otuteege ku nsonda obujja nno aye kali vagini ate omuwala waliwo mukwano gwe ate yavuddeyo ate n'atuwa bwino alo naye kati ayagala gondi ate awo Dagenaisa balanda ayagala butaala tebamanya bavayo okunyonyola tojjuka ekiwala ekyali kyesibye mu saluuni nga kinyonyolwa bintu byani mukwano gwakyo kasagako kaaliwo omuwala yali anyonyola bintu oba byani tinze nali simumanyi nenzijja nga fulendi mwala oyo yatinkaawo olwo biranda naye kati olwo bikola ki biranda naye ekyesatu mukulu agambye night ze yasinga okukola ne bamufuwa nga atuuyanyi najja n'alyoka asindika ekyesatu ku mobile money n'alyoka awuza weyayu tombuulira ng'otambula otadde agasiya kyoyo g'otadde ku status ono mukwano gwe yagaye kandege ya mukwano gwe www.bigwin.ug tobuuka bulango Argentina vs Brazil guliyo Saturday ekiro ekiyingira Sunday ate ekiro ku Sunday England igenda kulizanya Italy kambeleka ku Italy era Italy igenda kuba England Hajjafari Musa ali ku 0700 398888 0700 asangibwa na Kisunga Mukono asomeddwa ku balina amajini bebaloga endadde eziganye okuwona business ezesibye obufumbo n'ebisigadde byonna ojja kubeera nga ate obisanga awo ewa Hajjafari Musa. Now
tugende ku moving forward police board tugenda sembyayo mu 7 tugende ku police board abayimbi balese police board police board maybe could be the sophisticated word the real word could be board of directors etula waggulu board of directors nesooka nekuddako executive nekuddako ba members so bagirangirira ku Lwokusatu nga board of directors etwala baani etwala bayimbi mu category ki anti kati awo kati nze byebibuuzo bye nabadde mbuuza nti one nze nabagambye nti naka video kangaawo kenataddeyo General Sale divide and rule of the music industry so kugenda ku channel n'okalaba nze nadde mbagamba nti one police board yandibadde simbye ba board of directors as they want to whatever name naye mukama wa office ogende kutebe bera naffe oli kusimu ato sigundo gitadde bera wano sebo so nadde muganti police board yandibadde nnungi naye time kwejjidde nganze kibuzo kyembuuza nti ebizibu abayimbi bye bayina ye police board olunaku olwaleero abantu tebalina kye balya myaka ebiri tebayimba bivulu waliwo abatafunyeyo wadde embaga saawa eno mu bintu wuma byeinnovatinga yandibadde innovatinga police board oba yandibadde tugamba nti kati tufunye akawunga oba yandibadde lobbying actually mbadde ngamba owali ku show ku makya mbadde ngamba abantu nti kati nze yimu ku byanzija kuwujja byali eno nti wujja yo teringa Uganda Musicians Association wujja recognized by government era tosobola kukola association yo ndala eyo mulina power of association naye government there is a statutory body eteekawo wujja okitegeera instrument naye tebasobola wadde okulobinga nti office yawo gye yandiwandikidde ku UN yandiwandikidde ku Africa Journalist Institute yandiwandikidde East African Media Institute yandiwandikidde Ministry ya ICT okubategeeza nti banaye tetulina ssente tetulina mmere wandibadde olaba nti kale wandibadde hamu yeyasemba otuwa emmere ne mama fiina lockdown eri okuva olwo tebalina kye baali bongeddeko okukola kati kyekimu ne bana abayimbi nti nga mu bintu period eno ena mu myaka ebiri oli yagaye nti bagaba luli emmere kati bagenda kuddamu bagabe wiiki ejja ebizibu by'abayimbi byebeera bebayina police board yejja Kasuku nga tetunagenda ku disseminating information eno soka otegeeza abantu nti police board of directors comes with what a cost tojja kuleeta board of director omutuuza awo butuuza kati mulonza board of director ku time oba basuubizaayo akasente mukimanyi nti ba board of director bayinza otwala Lion share nga temumanyi ate awo eyo ango mbadde sinagiraba yes kati oteekawo board of director ne tiimu zaabo bamanyi ogabe basookerwako baddeko abaddako kati tegeeza 10 billion bagenda ozidisimetinga gye muli era singa okulonda kati nga bwe kuliwo wano sindi kyekisaanyi kyo bwe kiggwako avaawo boodi yevuga mpaka we mulonda so basobola osalawo nti tedda tojja fuga tulabamu ebintu bibiri mu lockdown ezuukusiza abayimbi otegeera structures balina okugoberera dani waliwo babeera mu budget schedule music teyanditeredde kuba buli omwana alina budget simanyi ngenda Juba ngenda Zambia ngenda okitegeera naye kati eno embeera bawadde ezuuku kakasuku ne bategeera nti association bwezikola however much ebintu ebisinga ebikolebwa obulungi bikolebwa mu time si byakupakuka kuba bemupakuka ne bemulonda temukola ki kati ne bababuuza ku abali ku police board babayamba ki oba batuusewo batya kuba nalabyeko misaki ekyeyamaani waabwe kuliko Katolo Bwama kuliko Isaac Rochi kuliko Pademan kuliko Hildaman kuliko Kayemba Solo kuliko Sekamate yagenda ebweru yabomba awakati body ajikolera kali wewe ne Joy Tamula anti kati those are the questions kati byonna ne discussion yedda ku police board ate never ku kowa are we tackling the problems affecting the musicians nkati awo nabo olabye bonna bolabye a police board there is a section yategedde nti Chameleone
ajjeko cream ddala ki ddala cream kati nayo bamisaki ne bagaana edda bali bayinza otusinga mu mannya g'okuyimba naye senga tunaba organize ne tutuuza bano abantu ku board tijja tuyamba by practice that nti balinako Hildaman ne Soloki Kayemba then olinako Samisaki ne Bahalima kati oyinza obiitingako ku maanyi ga Chameleone kuba ekya Chameleone balowooza it is a coup d'etat subterfuge okitegeera kati nabo bakulyetinzeeyo police board kuba yali abasoose ng'akoze federation nga bano balina kubeera under ye association zaabwe zirina okujja zifederatinge gyali president okitegeera kati ne bano bakulyetingayo board mu uma ebaking esindi kuba abadde ayuga nga Chameleone alatulumukati n'amannya gaabwe amanene MP Solo MP Hildaman Misaki Mama Alima Katolobwama at least ko they will be opposed for sense bebagenda mu meetings zino ez'amaanyi General Sale General Museveni alaba weight eno n'alaba neeno okusinga waliwo babadde waliwo Chameleone yamaze okukola police federation nga kati yeetaaga ku bilioni 10 ng'agaba bamuweeko 8 bano bagabane 2 kuba ye balina bakulimu ddala kulimu beeyina budget nnene you get naye kati jjukira mu meeting Palaso yagenda senga asangayo Katolubwama ate eri Antama najja n'asangayo abasajja kati Katolubwama nawo gwe beesigamyeko kuba Misaki talina ability ye confronting a Chameleone head to head tera still Alima tajja sobola bas bana bayayi basaba ali bafana bona side ngawo yagenze bakabako so no rensonga eyo ate the fact that eno Walter ye secretary general ye mugezi waabwe kati bakibala wasn't Walter akozesa bagezi ge yajeri to oppose era kino kyegamba kye kigenda obbaawo baagala bonna kiwato bagabanire wakati ku bilioni 10 naye wano saasira upcoming artist osaasire ne yanga funeral ki artist abaagala bulandi kuba Kasuku wano awo ssente we tugenda tewali kuswala ensonyi zinaaba kati waliwo abaana abaagala okukuuma bulandi nina manager Siba nina ndi Spice Lydia Jasmine okitegeera ojjayo ote ssente era ze ndowooza abayimbi abawansi n'abamaloboozi amatono bakuviiramu awo walaba ku bapromota ebintu si byangu Uganda lutalo lwa pirawo na nyama olonzeemu ki mu lusaniya nyama oba okudde ku kifi naye oyinza okugwa Kamonde ne kagenda kakwoca omwana ga wallahi simubadde kinga ovaamu amaziga noga ndowooza ku mutume akamondo okamanya akosha omusajja yalimuko nanywa agakataasa ogamanyi gano ge bamonda bamugalo yapapa ati nekagenda kalakira wano yagira yanyaga akataasa adaye isimasokondeke muko kati Uganda lusaniya lwopiraawo n'ennyama nga mwekwesemu akamonda akokya koyina okukola ki ngato speedi nyingi kati gwe kale bakuvaamu n'opakira akamonde mu mmiro wakanywa agakataasa obeera oluguddeko anyway nga twolekera okuwunzika mu dakiika zino eziddako 2 tugenda kuwatunuulira President Museveni olunaku olw'eggulo yavuddeyo actually kansooke nkweka vidiyo kano osooka okalabe bwe tumala tukomewo twogere ku President Museveni n'obulamu bwe. Another problem we need to solve, I don't think it is a security problem, but it is an idiotic problem. The social media. The social media apparently has been saying that Museveni is dead. Now the other day when I went to Side of Bomb or to Layer Foundation, people were looking really, because they thought they have been told by social media that Museveni is dead or something like that. So the security service needs also to solve that problem. I need to check with them to locate quickly the one who tells such a story, because you waste people's time.
They should go for you. They should go for you, should locate you where you are, and we'll go for you. And if you are in Europe, then we denounce you. Say, go to hell. President Museveni yabadde ayogera kubavaayo kumubika, of course n'abayita aba idiotic things. It was more of like pigs babeera batta naye bano babeera ba idiots. Swines. Of course n'avaayo n'ayogera ne ku ba blog abali wabweru wa Uganda nti we shall disown them. So benane interviewinga Tamale Mirundi emu ku yayogerako yagamba nti there are three things involved or to one abatutegekera okufa kwa Museveni, either nga baagala mutta or something like that, so that kigenda obbaawo ye mu kulowooza okukwe kibeere nga kya bulijjo preempting. Kati ekyokulala n'abuuza nti bo aba security bakola ddi? How does such a rumor go around for 2 weeks? Ate era mulinda president aveeyo bawogera nti yafudde ne bamulaga nti kati yadde agenze ku lugongo ni kugulawo wali baade bagenze wali kugulawo bali reactionary ni babeera reaction kati yayogedde kati ogenda bakwata abaana ate bagenda kukwata baatagambye. And the problem yo kajerina mu bintu ebyo nti president buli lwavaayo okwogera ekintu ng'ekyo nkubira nnyo abantu bange bemmanyi n'omugaa nti bannange mubeereko ewaka nerambira ebiseera bya kafyu byani ebyo because abaana bagendera omwo bangi be batamanyi oluusi ngano baagala kukola accountability. Now one, who is giving information to bloggers? Kyekisooka. Ekyokubiri, twatuuse tutya wano okubika Museveni ne tutuuka awo owaye ka radio kendezaako tweyanza nnyo Kasuku. Twatuuse ku bintu by'okubika Museveni olw'okubanga ebintu byoba osuubizza okugjawo Museveni biba bingi. Ojjukira agenda yite Masaka kakati muli bamukisa mugenda mulaba nga otakikola oba olina oyiye ekintu ekitambuza ego z'abaki z'abantu. Nanne ekintu ky'okubika abantu tekitandikidde ku Museveni. Kitandikidde emabegaawo okiwulira Basipiriano Lwanga bazze babakola ki bababika ababaana bloggers ba side evuganya government bagitwalanga reverse psychology nti mubike gundi bwavaayo tuli b'amaanyi mubike kabaka mugambe mayega jayo kabaka era ne kabaka babikola nkeera nti ali mu kushopinga wane ntinda ebyo yali PR plot kuzi kati bana abaana bakitegedde abebweru nti bwe tukola tuti bamala ne bayiga ne bakola ki nga olabe nti Museveni afudde ne bamulagewa emunyonyo Museveni afudde ne bano ne baliacting ne bamulaga nga aggulawo wa minister yeti senga babadde bamanyi okutambuza information tekyetaaga oli waga nti Museveni afudde Museveni alabike. Timu ye ino okubanga eriredde nga bagikiririza mnekyo ntegeeza tebakiririza mu timu yani ya Museveni. Why? Timu ya Museveni ku communication nga olabe tuyomba Kasuku tebasiima kubanga level ya information balowooza nti Secretary General waayise ekiwandiiko omwogezi we naale mu ddombo nadda wali n'akyogera nti Uganda ekitegedde. Uganda tekikoze eki tekitegedde bakitegedde ku level y'abali educated abamanyi ebifollowingibwa naye omuntu wa bulijjo ng'oli gwe nagabe wakimeza takikoze eki takitegedde. N'olwensonga eyo president avuddeyo n'agamba ne bano bantu ki let's crack them where down naye obakulakinga otya nga naffe ate abakuwolereza oluusi tukola ebiriki contrary ekintu kiri kimu kye namugamba regulate the bloggers kubanga they cannot go back. Guno mwene kati okutandise gwakwogera naye boogedde ki blogging bakati ba regulating naye aba wano basobola obba regulating naye ab'ebweru kubanga babloga abasobola okwogera ebigambo ebimu wano batini oba tewali kizibu nnyo osanga bloga ali e Kampala wano ng'amanyi nti
abeera Kasubi tumanyi wabeera alya wana alya wali n'avaayo boldly n'abika Museveni era ne ku Facebook olabye abaana abamu babadde tebasobola kyogera nti yafudde bakanyuka katiza nti banaye tuli omuceere banaye obitegeera kyegamba ebyagwe Tanzania bitutuuseeko naye kati obuzibu bwe tusinza okufuna bwaba buloga abali wabweru wa Uganda eso ekola ki eso waliyo omuntu ali ebweru awatali embase tekuli military attache ku embassy military attache abeera akola ekyo ate military attache abeera wa government kumeka sure nti abali eno abeera wa security ng'oga eso era yebetwala military attache kyovola nti kwembasa bateekako military ki attache okutegeera ebigenda mu maaso military via security kati omuntu ali Sweden ng'olema otya aba eso external security organization yes tosobola naye kati obuzibu bwe bujjidde abawali ba blog abebweru information beno mwena ale abena ale wano samu kuletedde ku recording nange yampanga ne penge ya muwanga buli omu era ne wowulya ba blog ba people power na bavuma Museveni baddamu ekintu kimu Balaam is my friend kuva kuba kojja omugezi balumuye bapenge teri blog agamba nti Balaam is not my what is not my friend kyova bali immune ku bivumo ne bw'omuvuma bivumo ki ne omuvuma bivumo ki business ye yagitandika yagimala bwakolagana ne Isima bwava ku Isima ng'akubira penge bwakolagana ne Bajjo wava ku Bajjo ng'akubira Kakensa okitegedde muntu omu kubanga era wokirabira kyaliwo ekiti kankubuuze wakati waba NRM ba beneficiary ne Nuupu baani abaali basinga obutaagala scientific campaign kanchi kugondezemu omusajja nga providing ebyuma tent music nga waayimba bamusasona ku milioni 10 nga baliwo abagenda otunda emmere t-shirt nga wamanye nale mweteka campaign between NRM ne people power ne opposition hiyo natiraji baliwo abaali bateetaaga scientific campaign NRM okitegedde kati baani baliwo abaali bagikuba scientific campaign ba opposition ekitegeeza nti abaali mu NRM basasulanga aba opposition bakube scientific campaign kuba baali bafiiriddwa nnyo nga bebagala eveewo kwakati aba opposition baali bagikayanako lwaki nga ate tebabakkiriza kutambula babakubatia gasa kitegeeza scientific election yali esinga ku benefiting abaki bo opposition ne lwaki baali bagivuma baali bagivumira bali eno katena lemu webegenda crackinga kuba bloggers eino yingira ne mubaleta information mubaki ba bloggers kwani ba blogger babamanyi naye kati information ngeyo kati nge ya Sipiliani ya Kabaka he can't be the same man si same man banji bakati wane mengo nange emengo information ya Kabaka baganda be banalinya be bali bagigaba kwa tebagala mayega kati kiri obvious mengo berwanyisa baki bokka ne wachi babikaka muganda waabwe ali mu kintu olwokuba tebakanya na mayiga bane bayinza obutamugamba mubika ne bagaba blogger nti Kabaka tali buki bulungi ne blogger ye muntu ayongeramu omunsavuwaza na kisudiya katoli ye naga kati nchimaliddeyo ddala omuntu yakoze eki yafudde okitegeera so that's how it is kati contradiction eri nti omulembe guno abantu bayitira mbintu bimeka bibiri naddala abalina image nga tayagala gidamaginga okitegeera awayisima obwavu bumuluma amumanyi miliyoni okitegeera ewayite dakiika 3 n'awa penge kati awa Isima akube kati ate Isima yena afuuka omubi kati ate ono ye ne bamuleta kuba Isima kati ono ye najja mu mira n'agamba munnange nange mbiwulya buwulizi sitegera lwaki bakola ki babiriko sirina ku bombi gwe nkola ki kubanga nze nali Ivan Ssemwanga yatuweereza ssente ne penge tukube zali
Ivan Semwanga yabaweereza sente ne penge tukubani zali okiwulira tumudabe nga Ivan akoye zali otambula nga tugabe tumuyite buli linnya malaya gundi yayenda ku gundi asobole okukoma wewaka nga takyakola mirimu gya wasangoma akakane Ivan ngagamba omukazi we yamutraininga ng'omuzimu kati takyatuula yeeno okufuna sente yamutraininga nga muzimu omuzimu South Africa babikulawo engeri gyali mweru kati gwe guno gwolaba omuzimu omweru lireggwanga ndo nalyo akati natuwa sente tumukuba ebiseera ebyo nga balina basketball oba ono omuvubuka owakanyama eyayagala omuwala webonizi waliwo omuvubuka zali gwe yali ngaali close that time Ivan afunyemu akaki akekenyera kati kyenjagadde okuletera example rest in peace Ivan muwaddenga gundi example abantu bebamu bebakozesa babaki babloga unless ng'osanze blog yasoma ng'asobola otuula nayogera ku information ye ng'omuntu okiwulira nti kati bakudraginga mu area mpaka woosiiwuka empisa mirundi tewamulabye muto mirundi tewamulabye nga waliwo amutiisizza yafuukidde ddala nga taata we n'abaliisa ebiki n'atabuka naye Junior omusajja oyo gwe yavumye mbadde njogera naye ku makya omusajja naŋŋamba nti nze Junior namugambye bugambi bamanya kumpeereza message wano naŋŋamba nti Junior namugambyeko bugambi nti ebintu by'obusiraamu tobitegeera okitegeera naye kati ye yanvumye buvumi okitegeera bloga kawulira nga kayina immunity mu bbanga oba ani yagibawa bloga ayina amaanyi gafuna zembeera ku video nefuna amaanyi nesanga omuntu niyone amaanyi ndagaki noyogera ebigambo nja nomunoonya wano nogekyanjogeza ebintu ebyo nafuna ku sente njafiirwa emikwano neŋŋanda oyinza ofiirwa abantu nogandi vidiyo eno gyekoze nentunefubutuka ebigambo enyambi omusajja wuuno yampeereza ka vidiyo ka Junior wuuno Junior ngawulira omwana alinga taata omusajja naŋŋamba Junior teyandinnumbye kuba Junior yagambye nti yamusikayo namukomezawo mu box yagambye misogi manyi betwakakomyawo naye Junior yabadde akanga bakakomyawo abantu bameka kyekugambye nti bloga bamuwa information oba ayina naye amaking sure agiteekamu nina emisango gya Junior wano abantu simanyi waki gyonna bagiweereza nti kasukera goze oteekawo Junior buli wamu okolana ne Junior ne taata we bamanyire ddala gwolimu eri family kati engeri gyeroga taata we nga yenyininyini alina ebyawongo mwowulira mutabani waawaga nga balina n'ebyuma bya miso nze bajunior sirazanyirako taata we yenyini obamukkiriza okujja n'ejjambiya ku so munsenamu najjayo koti najjamu ejjambiya katezanyire ku mutabani we Junior bambi tonteeka mubonokambuwalira naye engeri wava mu bulwadde buno wanyiiga oba musawabalako kuba bamuyisa bubi nnyo naavu gye bataatereza bulungi nedda omanye ebyo ebintu ebimu byebikutuukako weekyawa muganda nali ŋŋenze bakuba omwana oyo emba ne bazigatta bwe bati nemutunulira be nti neŋaabaaba naye ngenda kwogeramuko naye kuba kati ate eno gyalaga ajja mumenya anyiize nnyo muto wange nange nanyiize entuyo ne zinjiika oba zikuyiike naye kirungi nange waliwo yayogedde nange kasuku yewadde yayogereko naki tukwagala nnyo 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 toddiza omuntu yenna mu keesi ebyawongo bireke biddize taatawo muleke azunge n'ebyawongo bye naye nga tuwunzika what is going to be the solution especially with social media world over kati Thierry Henry yagamba yava ku social media okutuusa nga basobodde okukwata abantu abatambuza ebintu bya racism nga bo bagamba nti tosobola tugamba nti osobola okukwata omuntu akoze bati ne bati ku social media n'omublockinga
ayi notasobola kujjako bano ba racism. So abantu bagenze bagivaako bakola bikize. There's so many things running around Facebook. Twitter yegezeza kukola those checks. Facebook, Snapchat, banya we batyo bonna. Now mu Uganda wano. What happens next? Because now social media na yeta abokidde ddala. Neka tumanye kiriwo nze kababulire ba blogger. One, oyo bali omunsi. Bwe mumanyi bali omunsi. Gwe bateeka mu kifo wabaya nga walinawo obuzibuzibu. Okiwulira? Bali omunsi bamulese mu bya information and technology. Ng'ekintu ekimu kiri ku agenda. Bagiyita crime, violence, cyber crime. Tugambire kati weye dakiika 2 zokka. Okiwulira? Emu 2 bwati. Cyber ki? Cyber crime. Bazanya kifiiri. Ala tukola. Atuweye dakiika 2. Cyber crime kasuku. Tuwunzike wano. Cyber ki? Cyber crime. Era ku CID awo bannange mbabuulira. Genda ku internet gwe kaye byowoza simanyi poti simanyi gundi no genda ku buli omu. Njagala okutegeeza ke ekintu kimu. Muganda wange emisango batandise gitegeka gye tuyita cyber crimes. Era kye bagenda okukola bagenda kwenganga omu ku babloga oba isima obaani ensekulabireko ate ogenda bawa NRM nga tebannakwata mulala. Ogenda kubawa NRM bwe batugambye twezikola egenda kukola ya district ku bloga we NRM mwenna abalala we mulikoma ne mutandika okwogera ebyamagezi ebitegerekeka. Ekyo kyenjagadde bategeeza we formalizing bwoba onyiize nange nyiiga nenvaawo banewe omuntu gendayo mukama omugwe mwana wa maama ndeka nsonyiwa naye nga mugezeko okwemoderatinga mu promoting Uganda naye ebintu byokudda ku internet okuvuma abantu. Bali omunsi ate neighbor wange yangambye eyo ya agenda. No wonder ne president yagambye this is not a security matter but they must rein in. Ani agenda obayamba Minister of Information and Technology ya preparing the damateeka agenda kubanga ganyiga abantu. Okay. For time ya febe weddeyo ojja tusonyowa Dr. Yampando wa personasi gundi obwogezi we doctors Chameleon wangamba yakuwa bwa personal principal private spokesperson ati ina kwogera kati betotanga kugera naye Twitter mugwe muze naye nina okukola yokona interview nakwaba ngambi yagenze Malawi ebyo nabye nkola nokayanira ennyo sente singa baba munoonya ate kati aba superstar association ate kati munoonya Chameleon ate awo ndiwo nnyo okulemesa muleme kubeera nga mumutuukako bangu awo wasinga omulimu gwawe saba oyogayoga okugwa mu kifo okwo gwendiko. Kamiri nina ekintu kyenamwagalako. Kamiri bw'asalawo okukola ekintu akikola bagandi ngenda kukolera bwenti ng'akikugambye mullo ajja kukikola. Anti yandaze ku sente zayimbidde Malawi. Simanyi president Lorenzo yamukubidde simu nga byo nambi uliti. Ne mukulu notokweka enjeru nanga kyowankweka nyo ati atega ya 3 ndakulaba. Nenga governor alia. Mumanyi yatereze sati. Ajala nyo governor. Obulango tobubuka bannange don't skip the ads. Labo obulango waliwo omukyale yazze nanganti ochaza furufika yetwamutamu abikibi ne muga kakkana nangamba asija kakkana wano tugamba tetubuuka obulango ne muga agwe buuka obubu nangamba nti asija bubuuka kuba walo gave munange namakolo bani nanga asija buuka bulango kuba njagala ofune sente. So content yono tumuteekayo era waliwo gwoteekayo n'atatambula ng'abantu tebagadde kukola ki kumulaba. So please temunyiiga nnyo temuva mu mbeera nnyo muleke gwe kasitona nga tumutaddeyo tomulaba ng'olinda isima. So tobuuka bulango kikyo tusobole kifunamu ndowooza kyekyo
tubagala nnyo tubagalira ddala okutumiddeko nnyo omusawo wange Leila Twaha mu America twagala nnyo twajiddwa Leila Twaha musawo bitu ya covid ate kali tumire gundi makanika naye banaye abantu abali eyo bino ebintu ebimeka betuleeta bino ddala osijuisi bepisaamu omukyalo oli alanga biki ebyo n'abantu abalinayo kati waliwo bano basimaya ntunda micungwa biki abakola delivery waliwo beddala bye abagenda obakubira ne ba shopping ebintu nga si zino kampuni ennene ne bayite mujje wano muleete obulango abantu abali ebweru njagala kubaddamu kubeebaza bambi muyambye abantu bammwe naddala abali e Kampala wano abantu bano n'otumya kati kasuku oyo asobola ogenda mu katale n'aleeta kino ne mubawa bannaye abantu tebalina era nze ngaze twala omukisa obeebaza ab'ebweru tikombaka mumutuyimirizaawo mu construction n'emirimu gye tukola tubeebazaza nnyo ddala madamu Irene awe London weebale nnyo weebalire ddala kati nange ononsiigira bwereere kasuku nja kukusiigira ate opita ku kisenge ky'omwana nenkulaga kala mukasuku mukera bukeezi mu kisenge ky'omwana n'oteekamu bulu w'abalenzi pink w'abaki w'abawala olina oyiga obadde kulatinga ebisenge by'abaana ng'omuntu alina kwebuuza nga agulaguza kino kisenge ky'abaana ekitegeera kyekigenda mubaka mukyali awo tumanyi nsingira siiringi leka tukusibirayo gypsy tukuteemu spotlight olabe ebintu nga byanjawulo kusibira gypsy nekusibira wali rivyo webeera nekuteramu spotlight ne sound ne noba ne kebo nga ziyitaayita muziteno comeback anyway until next time mubeere bulungi isimo jaletezo aneda sima ne botaza bulango isima njagala okoleyo logo kati musheno kolayo logo nga wano wansi omuntu baba alaba kati TV wano wansi ngolo comeback eyo njikuweredde bwerere tukateekawo okubeera shoyo yakujjansiige wakawa ne mama Linda mugambe wangundi yani Mr. Suspender, Mr. Chams. God, Linda Chamagero. Omulimu muguwono asige wammwe. Wakawa bere ngala avuya mmwe ngabana mukubala. Chamagero kuba mchala we nokowa. My wife Linda. Linda's come from my far. You see, it was a trying time when Linda was on my side. Kanuka juice Linda yakakoze. Helicopter view. Mubera bulungi mwera.